Kanzije. Emotoka zolabye tutandika nazo video eno mukwano gwange. Motoka ezituuse oluvannyuma lwa His Excellency Bobi Wine wamu ne President Yoweri Kaguta Museveni okulangirira bombiriri nti bagenda kubanga bajja ku kitebe oba ku kakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga wakati w'ennaku z'omwezi 23 n'ennaku z'omwezi 24 okubeera nga basunsulibwamu oba nga banominatingibwa okwolekera okubinkana okwakalulu ak'omwaka 2025 ak'omwaka ogujja 2026 wabula nga twakatandise dda omwaka 2025 ekyo nakyo tetulina kubanga tukyerabira. Kati emmotoka zino zolaba ku screen bika bya mmotoka ebyenjawulo ebinyirira okuzaama, ebika by'emmotoka z'otunulako n'ogamba nti kale singa ebadde yange. Wabula emmotoka zino njagala okutegeeza nti mmotoka ziyingiziddwawo mu ggwanga mpya tuku, zero mileage. Omanyi akamotoka nga tebannakalinyisaako na ku ttaka wansi. Abasajja babadde batandise zijja ku bimotoka ebizireese baziteeka wansi ku ttaka. Mukwano gwange emmotoka zino ezinyirira okuzaama zireeteddwa mu ggwanga ennaku z'omwezi 18 Septemba omwaka 2025 nga emmotoka zino zigenda kuweebwa Bobi Wine, President Yoweri Kaguta Museveni na buli kiisi yenna agenda okunominatingibwa akakiiko k'ebyokulonda ayitemu asobole okuba nti ayolekera olwokaano lw'okubbinkana okulaba ani anaawangula obwa pulezidenti bw'eggwanga lino. Kati ze emmotoka zino mukwano gwange emmotoka zinyirira naye eno ya yero eno Bobi Wine aba tajja kugikkiriza eno eri mu langi eya yero eno erabika si yero gold naye abajja baga eyo langi temugimba mumpe at least langi eri ya black. So emmotoka zolaba mukwano gwange emmotoka zinyirira okuzaama. They are very very beautiful cars. Kati tugenda ne ku muwendo ogwaguze emmotoka zino abakategedde bulungi. So ekitongole oba nkiyite ekitongole kibeera kitongole kale ekitongole kitwala ebyokulonda mu ggwanga ekimanyiddwa nga Uganda Electoral Commission kyekiyingizaawo emmotoka zino empya tukutuku. Emmotoka zino ziri mu bikanga Toyota Land Cruiser at the same time ne double cabin. Zino emmotoka zigenda kuweebwa ba presidential candidate. Mukubanga zigenda kubaweebwa zikole ku security detail yaabwe. Tugeze Bobi Wine ng'amaze okubeera nga nominatingibwa ajja kuweebwayo emmotoka oba amamotoka. Kati waweebwa emmotoka ezo ze emmotoka z'aba agenda okukozesa mu campaign, security team ye kwebeera egenda okubanga etambulira ko naye mu buufu obumu oba obulala. Ze emmotoka zino eziyingiziddwayo olunaku olwaleero. So buli kiisi nti agenda kuyitamu bagenda kubanga bamuwaaki nga bamuwa emmotoka zino mukwano gwange. Kati oba tusooke ebbeeyi yaguze emmotoka zino oba tusooke tuddeko emabega mu mwaka ogwa 2021 omanyi akalulu katandika ebiseera bisinga akalulu katandika guno omwaka oguba gutwolekeza mu kali ke tulonderamu olw'ensonga nti ebiseera bisinga okulonda kubeerawo wakati wa January ne February. Kati omwaka oguba guddirira guli ebyobufuzi byonna we bitandikira yogera ku campaigns yogera ku nominations ebibiina ebyenjawulo ng'era bw'osobodde okuba nti olaba ensangi zino ti NUP ebadde mu kamyufu kayo aka vetting wali ku kitebe, NRM nayo yakola vetting eyaayo, PFF n'ebibiina ebirala nayo bibadde n'entegeka ez'enjawulo. So mbadde kugamba nti
tugenda kuddako mu mwaka gwa 2020 ne 2021 tulabe baani abaafuna emmotoka ezaali ezaabo abeesimbyewo ku bwa pulezidenti. Wetuvaawo tugenda kuddayo ne mu mwaka gwa 2005 nakivuddewa kino kyonna ne parliament lwe yakeera neetabukako ku lw'emmotoka zino eziweebwa abeesimbyewo ku bwa pulezidenti. Na lwaki kiki ekyali kisinga okuba nga kibatabula. Kati I think katusooke tugende ku muwendo gwa ssente ogwaguze emmotoka zino ayaaweya. Emmotoka ezireeteddwa nkugambye kubaddeko emmotoka ekika kya Toyota Land Cruiser ne kubeerako ne double cabin. Kati bwe weetegereza emmotoka emu bweti mukwano gwange kugambye emmotoka zigenda weebwa aba presidential candidate. Essaawa zino abasinga okubeera ku mwanjo era buli munnayuganda baatunuulidde, that is Bobi Wine wamu ne President Museveni. So bano amaaso be gasinze okuba nti nno gatunuulira, wabula waliwo n'abalala abawererako ddala abagamba nti nabo sofa wetutukidde olunaku olwaleero nga bawerera abacandidates 20 n'okusoba abawaddeyo empapula zaabwe, azina abawaddeyo empapula za signature. Ebintu tebikoma kubeera biri bye bajjanga mu yeye. This time round owaayo ne signature ezikulaga nti okkiriziddwa bannayuganda. So tebiba bintu byakwesolisa bwesolisa. So bw'okeberako ku mutimbagano olunaku olwaleero n'okebera nti Toyota Land Cruiser egula ssente mmeka. Emmotoka Toyota Land Cruiser ebalirirwamu wakati w'emitwalo 8,400 ejja $, ku mitwalo 8 n'ekitundu. Kati ffe gye tukoze nga YouTube channel ya AGALIWO tugambye tetujja gamba nti emmotoka zino zaaguliddwa buli emu emitwalo 8 kitundu. Ffe tugambye tugeze nti emmotoka zino zaaguliddwa emitwalo 8,400 ejja $. Mukwano gwange bw'ogenda ne weetegereza internet okusobola okuba nga weekenneenya emiwendo egyaguliddwa buli mmotoka, bw'ebanga eguliddwa nga mpya ng'eri ku 0 mileage, emmotoka emu bweti mu za Uganda Toyota Land Cruiser ebeera egula obukadde bwa Uganda 294 mu emitwalo 29,113 mu 412. Emmotoka emu bweti ebeera ogula obukadde 294, kale tujjemu gali 29 emitwalo. Emmotoka emu abasajja baba bagiguza obukadde 294. Bw'obanga okebedde internet ng'ogeraageranya price y'emmotoka eno, mukwano gwange ze zino emmotoka kwokomya amaaso. Tezimanyi mbeera ya budde musima bisooto, mmotoka zisalawo. Kyobola abaagala ba presidential candidate abeesimbyewo baleme kusanga buzibu nga banoonya akalulu mu ggwanga wonna. Toyota Land Cruiser. Kati bw'otunuulira ku motoka eri endala emanyiddwa nga double cabin truck, bw'ogenda ku nkola empya nga mpya yo ssente zeebalirirwamu emitwalo 395 eza $. Kitegeeza obukadde 138 mu emitwalo 389,973 n'obutundutundu 5. Kale bw'ozitwala plainly n'ogamba nti obukadde 138 buli mmotoka eri endala double cabin. Zino emmotoka ze zigenda okuweebwa abeesimbyewo ku bwa pulezidenti mu Uganda okuyamba ku security details zaabwe, nabo bennyini okubeera nga banavigatinga eggwanga nga basaggula n'okunoonya akalulu. Kati njagadde kubireko torch tuve ku mmotoka zino ezireeteddwa olunaku olwaleero, tusooke tutracking back mu mwaka gwa 2020 emmotoka ezaweebwa abaali beesimbyewo. In fact abamu ku bantu abatali beerabize mujjukira bulungi mwana mulenzi amanyiddwa nga Katumba Oye eyali esimbyewo mu mwaka gwa 2021. Omuvubuka oyo yajja ndoza yalina emyaka 24 gyokka. Gayo ono Electoral Commission bwe yali egenda okumuwa emmotoka ebiseera ebyo,
yalaga okutya kwa amaanyi. Okutya ko yalaga kwali kutya. Yalaga nti akakiiko k'ebyokulonda kaali kakumuwa mmotoka. Wabula ate yali yenga musajja watu tajja kusobola mafuta ag'okuteeka mu mmotoka. In fact abantu abagoberera ennyo akalulu ako Katumba oye ebyaddala abasajja baamuwa emmotoka, wabula yafunayo akamotoka akatono. Era akamotoka ako Katumba oye ke yatambuliranga mukajjirangako konvoyi oba emmotoka endala ejjudde abasirikale eyali emuweereddwa the Electoral Commission koziteeka nti atugeze Bobi Wine ayisiddwamu agenda kwesimbawo nga bamunominatinze. Baba balina okumuwa emmotoka ne bamuwa n'emmotoka endala eya security oba erika abasirikale abamukuuma buli wadda. Oba omukafuna bulungi. Kati ze zimu ku mmotoka ziri z'olabye oba tuli ffenna. So kati kankulageko ku mmotoka ze bagaba mu kalulu akaggwa. Emmotoka eyo gy'olaba ku screen n'emmotoka endala ze ŋŋenda okuba nga nkumulisaako. Mmotoka ezaagabibwa akakiiko k'ebyokulonda ng'ennaku z'omwezi 2 Novemba omwaka 2020 wano mu Kampala, Uganda. Era emmotoka eyo gy'olaba ye mmotoka yaweebwanga buli eyeesimbyewo. In fact President Museveni we yali inspectinga n'okubeera nti yeetegereza ezimu ku mmotoka ezaali zigabirwa eri bo abaali beesimbyewo ku bwa president. In fact kanfuneko ekifaananyi ky'omukulu akulira akakiiko k'ebyokulonda. Kati emmotoka eyo yalimu omukulu amanyiddwa nga owa ANT. Yes, omukulu Omugisha Muntu retired. Emmotoka eyo bw'obwanga ogirengera era yali etimbiddwa bulungi. Bano njagala kukulagako emmotoka zino nga zikommissioningibwa omukulu akulira akakiiko k'ebyokulonda. Wano twogera ku mwaka gwa 2020 bwe twali tugenda mu kalulu ka 2021. Yes, omukulu akulira akakiiko k'ebyokulonda at the time awo yali ayimiridde ku zimu ku mmotoka ezaali ez'okugabira abaali beesimbyewo ku bwa president omwaka twogera ku gwa 2020. So emmotoka ezireeteddwa omulundi guno ate muganda wange zandibanga zanjawulomukko oba zongeddemukko ku maanyi n'okusinga ku mmotoka ezaagabwa omwaka guli. Wabula bannayuganda oluwulidde nti emmotoka ezigenda okuweebwa abeesimbyewo ku bwa president zituuse oluyombo ne lusituka. Nange kyenkoze empise ku mukutu guno gwa X ngamba kanokole ezimu ku ndowooza z'abannayuganda basobole okuba nti bawulirwa ebirowoozo byabwe na kiki kye balowooza ku mmotoka zino ezireeteddwa. Ono asookedde ddala agamba are they bulletproof? Temmotoka zino ze muleetedde ba presidential candidates baffe teziyitamu masasi. Christopher Opio agambye nti have they already confirmed the number? How comes before nomination? Kati mwana mnenzi Christopher Opio akoze ekirowoozo kyenno oyinza okukitunamu nga kirimu eggumba. Agambye nti kijja kitya nti akakiiko k'ebyokulonda kaleese dda emmotoka era abuuza emmotoka zino ezaaleeteddwa baleese mmeka era bategedde batya nti abagenda nominatingibwa omuwendo gwe guno katubaleetere emmotoka omuwendo bwe guti. Tugende waddako. Ono bamutaka Gidani agambye hidden mics, cameras, wifi, check 1 2. Ono musajja alabika opposition nnyo. Agambye mbu ye tasobola kubanga abikkiriza. Agamba nti emmotoka zino yenna gwe baziwadde alina okusooka n'azeekebejja buli wamu. Nti eyeesimbyewo we bakuwa emmotoka eno mbusooka okebera oba tewaliwo bukamera bwe bakwesekwese, sooka okebera oba tewaliwo bu microphone bwe kwesekwese wantu wonna, kebera wifi yawe, kebera internet oba toli connected nga bakulaba. Oyo alabika musajja alimu nnyo endowooza ya security nga omanyi ebintu ebimu. Kati bwe tuvaawo ono bamuyita Joab agambye nti do they return them after the campaign? Nti emmotoka zino abeesimbyewo bano bazizaayo nga campaign ewedde. Mukwano gwange sigala ku video eno ekyo nakyo tugenda kubanga tukirambulula. Ono bamuyita Chemtai agambye nti who owns that Toyota Uganda? Abuuza nti ani akulira Toyota mu Uganda?
kati waliwo ono bamwita Sylvester Kabombo is a legendary guy amanyidwa bulungi agambye nti this money should be used to improve the road network and drainage systems in Kampala. Why waste all this money? Nti afadhali zino sente zandikozeseddwa okutereeza enguudo za Kampala wamu n'emyalo egy'enjawulo. Lwaki sente zino ziba zoonoonebwa bwe ziti? Ono bamwita Bush Twinamasiko Arari agamba nti what's the number of candidates they are buying these cars for? They haven't nominated anyone. Nti omuwendo gw'abakandidenti be bagulira emmotoka zino gwenkana gutya kubanga tebanna nominatinga muntu n'omu. Bamwita Kezleo agamba nti our government is always efficient when it comes to buying cars. Nti government yaffe bwe kituuka kugula amamotoka awo n'olukono esimba abantu bakyemulugunya n'okwebuuza emmotoka zino ezigenda oweebwa aba presidential candidate ebibuuzo bingi ebikyazeetoolodde. Ono no bamuyita Michael Odeke agamba so this 350 series are for security. Abuuza nti kati zino emmotoka ennene ezisukulumye bwe ziti ez'amaanyi bwe ziti kyemugamba muzireetedde ba security bantu abesimbyewo ku bwa president. Bamwita Bade St. Jose agamba nti but why do we behave like a rich country? Ono agamba nti ne Uganda lwaki tweyisanga ensi engagga magala. Agamba nti are they bulletproof cars? Ekyo waliwo yakibuuziza omulala ono bamwita Zinaabala Hassan sente y'omusolo egenda ekaaba. Hassan ye kyasinze okuba nga alowoozaako talowooza kyakuba nti ba presidential candidate baffe oba abantu abasimbyewo ku bwa president bagenda kubeera secure mu security ey'amaanyi. Yagambye bugambi nammwe sente y'omusolo bwe muti bwe musazeewo egende ng'etokomoka butokomosi bweti. Ono bamuyita Kejje Siology agamba nti the priorities of this junta man kevunuliraako. Ono bamuyita Kasozi Kasozi agambye this country sucks. Agamba nti lino eggwanga litama Uganda entamye. Saka musajja muna Uganda ne flaga ye kweri eya Uganda. Ono bamuyita Tomsange Mustafa agambye nti proper wastage of money nti yene engeri ennungi entuufu ey'okwonoona mu ssente. Akozeseza ekigambo proper nti ssente wano zoonooneddwa bulungi nnyo watali akuba ku mukono. Ono no bamuyita Mikago Isaac agamba nti what happened to the old ones? It is only 5 years back these cars are bought with zero mileage with the servicing assured. Nti kiki ekyatuuka ku mmotoka ezaakozesebwa mu kalulu akaggwa wakayita emyaka 5 bwe giti gyokka kati ate muguze emmotoka mpya. Ono bamuyita Ashraf Twaha. Ashraf agamba nti why do they take these cars after the election? Nti akalulu kaba kawedde zile emmotoka bazitwala bwa. Ono bamuyita Munduga agamba nti all this waste just because the opposition refused to boycott the shambolic elections grid. Kati ono no yakutte opposition ne government yonna n'abigattira wamu n'agamba nti ekitutuusizza wano okubeera nga ssente ziri mu kukozesebwa bwe ziti lwa nsonga opposition yakkiriza okudda mu kalulu negaana okubeera nti ekeesambajja oba ng'ekaboycottinga. Bigambo bya Munduga. Ono bamuyita Claire Nabukeera. Claire agambye our taxpayers money wasted. Amaanyi gamuwedde Claire. Ono bamuyita Salama agambye our priorities in this country. Nti kyewuunyisa nnyo biki bye tuwa amakulu mu ggwanga lino erya Uganda. Ono bamuyita Derek agamba nti what happened to Mitsubishi 1200 pickups they used last time? Nti emmotoka zi Mitsubishi bu pickup obwo bwe baleeta akalulu akawedde kiki ddala ekituufu ekyabutuukako. Ono bamuyita Advocate Roy
agamba nti tell them they are hospitals oba there are hospitals without panado nti wakati nga akakiiko k'ebyokulonda kaleese emmotoka kwokomya amaaso nti mubagambe nti waliyo amalwaliro omutali ddagala bigambo bya advocate Roy ono bamwita tayebwa Hiroshe Londe agambe nti I just wonder why the regime still wastes money on such useless election ono yenno obutakanya abufunye ku kalulu agamba nti yeewuunya lwaki ensimbi ebeera eyibwayibwa ku kalulu bweti ekyo kirowoozo kya mwana mulenzi ono no yeeyita paparazi agambe nti wasteful of poor taxpayers' money. Just organize a free and fair election instead hoodwinking Ugandans with luxury cars for presidential candidates. Onagamba nti just mutegeke kalulu kali fair bulungi nga katambula bulungi obula mulekeraawo just okuteekateekawo eno embeera ey'okuba nti muwa abeesimbyewo emmotoka. Ekyo kirowoozo kya mwana mulenzi amanyiddwa nga paparazi ku Exawo. Ono no bamwita Felix Lutaya agamba nti kati nno muli kubina emmotoka zijja ne waliwo emisolo awo gye bagenda okubanga bongeza bamwita abagabo muvunyi agambye this is fun ono ye bimuseseza buseza naga ala Uganda bino biwooma mwana mulenzi amanyiddwa nga Omario John atulise n'akaaba nagamba nti now what is this kati biki bino bye tulimu bannange eggwanga mwana mulenzi amanyiddwa nga Ronald agambye nti Uganda organize election just for international community to recognize them that there is democracy. Deep down, it's well known election won't be free and fair. Ebyo bigambo bya Ronald yenga ye. Ono yeeyita Musoba boss. Agamba if they can't afford cars, how are they even candidates in a presidential election? Ono agamba nti abeesimbye okuba president we baba tebasobola na kwegulira mmotoka olw'okaano lwa president kiki kye baba balunoonyaamu kwegamba yagamba nti emmotoka tebandizibawadde bano kino kiba kyeyononere kya ssente okategedde bulungi ono bamuyita Benjamin Muruhura agamba nti do the candidates keep the cars when they lose the election nti omuntu eyesimbyewo ku bwa president we baba mukubya akalulu emmotoka agizaayo oba emmotoka agisigaza kuba n'akalulu baba bakamukubye ono bamuyita the 1980 guy agamba nti what's wrong with this refugee kigambo kyakozeseza kinene we don't need brand new vehicles in these coming campaigns the winner is known hope they diverted that money to the health sectors in rural areas 1989 guy nagamba nti naye buzibu ki obugenda mu maaso emmotoka empya bweziti amazima gali nti tetuzeetaaga naddala mu kampeyini zino zetugendako mwana mulenzi agamba nti omuwanguzi olwedda amanyiddwa ekitegeeza ono awandiise bino yamanyi omuwanguzi agamba nti sente zino atlisi bandizikutte ne bazitwala ku byobulamu naddala mu bifo by'ebyalo eyo amadagala mu malwaliro gye gatali nti ensimbi mwana mulenzi ono 1989 guy agamba nti ensimbi ezikozeseddwa okugula emmotoka zino zonna ze bagenda okwaba esimbye ku bwa president nti bandizikutte afazaali ne bazitwala mu byalo ebyenjawulo abantu gye bali okubeera nti bayaayaana okufuna obujjanjabi naddala mu kaseera kano ketulimu kati njagala okuzzaako mu mwaka gwali gwa 2006 akalulu olwaggwa bwe kati buli muntu eyali yeesimbyewo yakwata emmotoka eyali emuweereddwa okubeera nga akozesa mu campaign n'agizayo in fact ebiseera bino baali bagaba emmotoka 2 era nzijukira ebiseera ebyo secretary wa electoral commission yali mukulu amanyiddwa nga Sam Rwakojo yakakasa nti emmotoka zaali ziddiziddwayo n'abasirikale abaali baweereddwa abaali beesimbyewo omwaka ogwo 2006 nabo ne baddizibwayo wabula n'accountability ebiseera ebyo mu 2006 yali esabibwa
jukire yeesimbyeyo yali aweebwanga obukadde 2 obw'okukozesa okunoonya akalulu wabula sewe wavangayo mu lutabaalo ng'okomawo nga bw'okomawo olina okujja n'obuulira akakiiko k'ebyokunoonya nitwako obukadde 2 onoonya akalulu wabukozesa otya fact katuveeyo mu mwaka gwa 2006 mu mwaka gwa 2015 kati gibeera emyaka 10 egiyise paaliyamenti ya Uganda yatuula ku nsonga eno ey'emmotoka eziweebwa abeesimbyewo era waaliwo akavuyo kangi mu paaliyamenti eyo eyatuula kiki ekyaliwo waliwo proposal eyaleetebwa mu paaliyamenti y'omwaka ogwa 2015 nga baagala gavumenti ejjewo ekyokubeera nti ewa emmotoka abeesimbawo ku bwa pulezidenti era nga kino kyayawulamu bammemba ba paaliyamenti ebiseera ebyo ku kakiiko akamanyiddwa nga Legal and Parliamentary Affairs Committee oba akakiiko ka paaliyamenti ak'ebyamateeka n'ensonga za paaliyamenti okusinziira ku the Presidential Elections Amendment Bill eya 2015 yali ereeteddwa oba eyateekebwa ku meeza baali bagamba nti akakiiko k'ebyokulonda buli candidate eyeesimbyewo kamuwe miliyoni 5 okuva ku miliyoni 2 ompulira bulungi baali ebiseera ebyo nga omuntu weweesimbawo bakuwa obukadde 2 kati wano baali baleese etteeka mu paaliyamenti nga bateesa nti omuntu woba weesimbyewo kuba pulezidenti akakiiko kakuwe miliyoni 5 kati balamu nga abeesimbyewo bali abantu 10 oluzazi ba sente mmeka ze baba bawaddeyo abeesimbyewo kati wabula mu kuteesa baali bagamba nti we bakuwa obukadde 5 tebakuwa mmotoka baali bagamba nti eyeesimbyewo tumuwe nga obukadde 5 wabula tetumuwa mmotoka wabula oba kiriwo ekyandibadde feya ojja kujjukira emmotoka nkubuulidde ebbeeyi za zino emmotoka ze baaleese oba okategedde wabula abamu abali mu paaliyamenti kino bakisimbire kuli kitegeera mukwano gwange bw'oba ojjukira bulungi paaliyamenti eyo mwalimu MP omukulu Honorable Sam Otada at the time ne Honorable AGALIWO baali bateesa n'ekyokubeera nti ekyali kisinga okubeera nga ebiseera ebyo President Museveni era yaliko nga president nga bagamba nti engeri gyekyali nti ye abeera na buli kimu kye yeetaaga mu campaign nti kibeera unfair oba tekiba kya bwenkanya n'abaali bamwesimbyeko akaseera ako okubeera nga tebaweebwa privileges ezimu mu kaseera ke kamu waliwo honorable yali amanyiddwa nga Honorable Fox Odoi ono nga yali MP wa West Budama North yagamba nti aba presidential candidate oba abantu abeesimbawo ku bwa president balina okulaga eryanyi nti bagwanidde okwesimbawo era nagamba nti gavumenti tesaanye kubanga espendinga sente zaayo mbuno egulira bano mmotoka n'ebintu ebigwa mu kkowa eryo ng'agamba nti at least babawenga security yokka mu campaign ono nzijukira ebiseera ebyo MP w'Amakindye East teyalinnyeko Derrick ng'aliko kati ebiseera ebyo kwaliko Honorable John Simbwa ye yasupportinga oli omukulu amanyiddwa nga Fox Odoi era ng'agamba nti abo abaali beesimbyewo nga tebasobola kulaga nti balina eryanyi eryesimbawo baali tebagwanidde kwesimbawo okujjako okujja nga basumbuwa gavumenti nti ebawe ssente wano nawali in fact omukulu Attorney General Fred Ruhindi eyaliko ebiseera ebyo nga Attorney General yagamba nti yali mwetefutefu okubeera nga bino abiwuliriza n'okubiteeka mu nkola mukadde ke kamu waliwo ne propose ey'okukyusa obudde obw'okulonda okuva ku kukoma ssaawa 10 n'emuzidde ku ssaawa 10 ebyo byonna byali mu amendment bill yali ereeteddwa
eyali emanyiddwa nga the Presidential Elections Amendment Bill eya 2015 bw'obanga oli muntu musomi osobola okuba nga okeberako osobola okwongera okufuna clarity ku byonna bye mbadde ngezaako okuba nga nkunyonyola bw'obanga oli muntu agoberera ebya politics w'eggwanga lino oba ebyobufuzi by'eggwanga nyaffe Uganda. Kale okutegeeza ku bannaffe aba Honey Bites bano bagamba nti ensonga zonna ezikwatagana ne package y'ebyo omwana byatwala ku ssomero ntegeeza ebyokulya babikolako okuviira ddala ku daddies eziwooma okuzaama omwana bamuwa ebinyeebwa zino mpogola bagiya yogera ku cupcakes yogera ku donuts mukwano gwange ebyo byonna omwana babimupaakingira ate balina donuts ez'omulembe guno zire zina ka chocolate mukwano gwange so olina okuba nga oba contacting baba bajja kukuyambako omwana omukolera package eri omwana ajja kutuuka ku ssomero nga takyakusumbuwa na byakawumbu ate biki abite biki bakubire ku 0709 787508 bebanafa ba Honey Bites tojja kubanga wejjusa mukadeke kamunjaga okutegeeza ku Alson Painters UG bano basiizi ba langi omaze okuzimba ekizimbe kyo oli mu kumaliza kuzimba kizimbe kyo oba wakimaliriza naye ng'onoonya abagenda okusiigira langi abeesigwa ate nga balungi ddala mu kye bakola kubira bannaffe aba Alson Painters UG bano bali ku 0705 193636 embeera yonna bajja kugikuteerawo nga nnungi tojja kubanga wejjusa mu kaseera ke kamu kakutegeeze ku ddoboozi eritudde emabega w'omuzindaalo lino si ddala yenze abasiddi omusonsozi eno YouTube channel ye yaagaliwo bw'obanga gwe mulundi gw'ogusoosa okubanga olaba channel eno tukolere ekintu kimu subscribing osobola okufunanga information efaananako bweti likinga sharingira mikwano gyo ate era commentinga ki kyolowooza